nga temunaba kunyigira Mulangira Suuna, kutunulira abantu abo bazze bakola bannaabwe, bawudde amaka g'abantu, basse emirimu gy'abantu, oyogera okw'ekintu ku muntu n'afiirwa ddiiru gwe gy'otamanyi gy'otali eyo, n'afiirwa omulimu lwakuba nti wamuvumye nti wamulogeddeko nti mulogo. Ebintu ebyo badde nsaba bannamawulire mu kibiina kyammwe. Teri yafudde wadde kibiina kya bannamawulire okwetonda ne kigamba nti Omulangira Suuna tusonyiwe ku lw'empisa embi ezalagiddwa Kayz, Mako ne Wako. Naye bwe alimukuuza Suuna sonyi, bankubira amasimu, baagala nsonyiire ku ssimu ng'ate nze bali banvumira mu bukale. Kale obutali bwenkanya obutuukaawo, Katonda yaabulaba n'asala omusango gwe kuba Katonda ye mulamuzi asinga abalamuzi bonna waggulu yagusaze. Naye Silimusanyufu nti abaana abo bali eyo. Era neewuunya ggwe abaana abo oluba buto oba ki okubeera nga aputu naawe tebannaba kugamba nti Suuna munaye tusonyiwe. Ekibonerezo kye baliko basobola n'okubasiba emyaka 10. Agakato so kujaganya ngo mwana w'umuntu alimukomera kubanga emyaka gimaze ku nsi kati nda kuwezaana nali ndabyeko kukomera nange sirina ssanyu lyonna lye nnina mu kikolwa ekyo wabula ndi kunjogerayo omuganda egamba nti bw'osindikiriza ennyindo ogireeta omusayi ndayira nasuze entunula nga nkubamu akafaananyi sigenda nako kitalya nga nkubamu akafaananyi abaganda bangaabo embeera gye balimu saawa zinkuba nali mbaddeko mu kkomera naye abaana abo baakola ensobi ne bandebula mu bantu ne batavaayo watontoga nti Suuna sorry bwena basanga ku UCC nga tugenze ku miiti nga UCC bayise tuli mu miitingi bwe twava mu miitingi ne batandika okunvumaani banga gwe Suuna twena kyoli gwe tokimanyi ffe tuli anapologetiki tetwetonda tetusobola kwetondera tolina kyoli olaba tufuma bakusinga ate ogambe gwe empulira ennaku oyo Mako nali mujje ne ku lisiti nga mugambe bamuggyeko nga ndaba kale teyayogera nnyo mu katambi Mako yasinga n'okunvuma awo ku UCC n'agamba gwe tolina makulu penda nakyo ŋŋamba nze ffe bimeka bye tukoledde bimubuuza mu Mako alionkoleki anyway sijakena mdetails naye ekikulu Silimusanyufu era singa nadde musanyufu wandabye nga mposti nze mugenda ku peji yange sina kinala ddeyo nti bannange biki ne just nebaziza bannayuganda okubeera nga balaba amazima nene nimanyamivunyere ekitongole kya bannamawulire okubeera nga mazima ensonga yange nakaaba amaziga nze ne bangirega bugerezi nti omusajja omukulu okaaba otya omusajja awasa abakazi okaaba otya omusajja akola bino baavuma buvumi nze oli we yanvuma bali we bavuma bannamawulire bayongera kunvuma buvumi saawa zino omuntu ali mu kkomera ate nze mubi kati butuufu nze siina famire kinnuma okuba nga bali mu kkomera naye nange nina famire gi eyakosebwa taata wange mwamuda ng'akaaba alajana mama wange mukyala wange agamba lwaki nvumibwa okutuuka ku ekyo lwaki tebabeera ku nze infact nange ng'Omulangira Suuna tebalina right yenvuma ebyo banjogerako so obufunze Katonda oyo yasalawo bino byonna asinze kubanga era Katonda asigaye asazeho nti bawe peyiro era baanikiwadde nene Katonda alaba amazima kale nkubira omulanga bannamawulire.